tetuli bulungi kimanyi tuli mukufiirwa tusobola kubeera mu ssanyu. Mbadde mumanyi nga muganda wa Mayanja siri close naye naye mbadde mumanyi nti muganda waabwe kati nze mmanyi nnyo ki Dokita Balaso Wizo ye yabadde entegeka ya Katonda simanyi waki ogamba nti mbadde nkisembeza obaga omanyiko ebyomunda nti ebadde wala naye nga deti gye twafunye entuufu yanga 6 December nga womanyi nti nno deti sezo n'ensonga lwaki najja nenjogera nga bukyali deti sibazituwala oba osobola okugifuna n'abala ne bakiteekako ki ebivulu so its better n'obagamba abantu ng'obudde bukyali deti yo ne bakimanya kyanjawulo ki kyebagenda okulaba nakyo abawagizi abagenda okujja era weeteeseteese otya nga gwe omuyimbi waabwe bane nze neetegese kubayimbira kyekyokka ngenda kubayimbira waliwo surprises by the way kubanga nyinza sijja kulimba nti ebintu bya rehearsals biki nze ng'abantu abitandise kati nga mwaka yes kubanga omanyi lwaki twagala nnyo okola ebintu nga biri perfect sagala nnyo nsobi this is my first concert nina okwetegeka nga bukyali so ebintu ebisinga twabikuttekutteka awo mpolampola nze nyinza emikwano gyange abampagidde ebbanga abanjagaliza ebirungi bennyimbidde obuyimba bo si buyimbi obuyimba mbuyimbe so pol olunaku nga 6 December yakubambaliza lwaki abantu abamu balowooza nti okapyabadde olindamu ekyo kikyo baliwa ababeera ku social media olimba olimba omanyi lwaki oyo si mwagizi wange omwana nga bwagambe si mwagizi wange because genda ku page yange ogambe Facebook genda ku page yange posta yange ataddeyo concert olaba muli mu comment eri negative name nze bafanzi bange bo bali babadde ready era nga bangamba nduddewo nnyo okubanga sibawaki show genda osome zonna zewali zibadiriitinga ate ne calls zenafunye mani oh my god oli bulala bakimanyi nti ne batandisa okumbookinga ate baba batakimanyi mbadde sikimanyi kati ebyo byo kyobanga nti biri bibyo so abantu bange abadde bandabye ebbanga obuyimba buyimbye so I think it's the right time for me to do a concert kale abafaani bammwe bagamba abayimbi abakyala mutegeka concert mmwe ne mulowooza nti egenda kubeera fashion show ng'ate bo babeera bazze kulaba music ne mugattako kunama ennyo eyiye egenda kubeera ekyo kibuuzo si kyange kuba nze sinakola concert wabula ŋŋenda kukola okitegeera sosobola kwogera concert endala na muntu bwe yatute concert ye nze nange ŋŋenda kukola yange sibalina kulinda yange naye nga kituufu naawe banno balaba nti bakunama nange nnoze nga ndabanye ebyange ate munaikankubuulireku mwemujja kugamba mbukunama buli muntu alina choice okitegedde mungeri gyayagala okwambala mungeri gyayagala okweyisa tosobola musalirawo ku kintu ng'ekyo olunaku olwo tusuubira otulaga ku anko kubanga ye mulindiridde omukazi omulungi bw'ati anko yange okulaga ku musajja omusajja olwedde mulina naye era wange si waabantu kati olwo bw'omulagako ku public kubafaani bajja omubbaanti omanyi nti nno okubanga simubalaga simanyi oba osanga lye emirembe gye nnina ngaba inozi baba abasajja mundeke nti otidde nawe bayinza omutwala sitidde naye kale nakyo ali ŋŋanze relationships family sagala nnyo kuyisa nnyo mu media era sikiwa nkikolwa n'olabikako no sikiwa nti nja kukeera ku makya ntekeyo famiry yange oba relationship yange mu kamera sikiwanti buli omu like siteeka nti buli omu alina okulaga omuntu wokitegeera nze ŋŋanze karo sibyagala bikoze ndabyeko zendabye nga baziraze zifa mu nnaku ntono obugambo bwo eri bafaani bo abakulaba ku kyenkya ku bukedde tv banage mbaagala nnyo mwebale kwekumira ku bukedde tv mwebale nnyo okwagala karo Nantongo nga 6 December mikwano gyange abampagidde ebbanga mujje mubeererewo
chinzo bayo chikuba Mayanja. Mm. Ona chira omunyumba yomuntu. Ona chicho nzo gamba muntu yabide bitambi kakana. Dak ebigambo ba ebigambo de sinabi ulira ba de sinabi la konyo kuchimidi. Na ye. Na bali ku mugenzi. Ari zo basto na kale yenago onyengo chimanye kale chonti aba. Naze chamanyo mugenzi tebali na kumusalira musa. Katonda yekaya bali no kumusalira musange mini mujye jo kumusaba ajimaze. Franka.